Kale abalabi baffe tubabuuzaako tubebaza okubanga mukalidde tubaniriza mu kitundu kino ekyagataliiko nfuufu. Nze Sanyu Robina Mweru kandi ne Mebo Mulungi katutandike n'ebikulu ebiri mu gw'olunaku olwaleero. Kale katutandike obutereevu n'agataliiko nfuufu. Mu bujjuvu tutandise n'abasomesa wamu n'abakulira amasomero ag'enjawulo batunudde ebikalu mu maaso g'Omulambuzi Adams Byalugaba owa kkooti ya Mwanga 2 Emmengo bw'abadde abasomera emisango egyekuusa kubba ebigezo bya PLE. Bano abasinga bagiddwa Kasanda. Omusasi waffe kakuwa emboozi eno mu bujjuvu. Ab'ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB nga bali ne poliisi bakoze ekikwekwe kuti bakwata abakulira amasomero ag'enjawulo e Kasanda. Abalambuzi baku n'abasomesa ng'akigayibwa nti benyigire mu mivuyo egy'okubba ebigezo. Bano bwati bakyalidde ebigezo bya PLE ebyasaasanya ku bikuta emigattabantu ng'akyazuuliddwa nti bava kusimya omusomesa Ejjala Mike yalina okuuma ebigezo bwa kiso kyokka n'agulirira n'adda e Kasanda. Ejjala alumiza Dayirekita w'essomero ery'e Kasanda Emmanuel Sempijjo mu emitwalo 6 n'amasaba ebigezo okwali SST Science kusana oluzongo ng'obudde obukola ebigezo tebinnatuuka n'ekigendererwa okuyisizamu abayizi bamwe ebyo baali bagenda okukola. So the purpose of you coming from Nansana in our Kiso district, you cross Mitiana to invigilate in Mitiana. What was the purpose? Connected me here because he was the one who was supposed to come. Onubula ebifaananyi byasasidde ku mikutu emigattabantu eri amasomero amalala. Did you cut the whole of it or you cut a small part? Small part. You show us, put down here and show us by demonstration how far. Like this side. Yes. Ono mutandisi w'essomero nga alina omukulu waalyo basikwesamba okwenyigira mu kikolwa kino kyokulula bakkiriza ne basaba ekitongole kya UNEB babasonyiwe. You are saying you did not. I did not cut the After you have been connected, who appointed you? DIS. DIS. Poliisi yazza ofiisi yakulira ebyenjigiriza mu kitundu ekyo nga teebereza okwenyigira mu kikolwa kino olw'okukkiriza Ejjala okuva mu disitulikiti wa Kiso okukulira mu kkuuma ebigezo Kasanda ekitakkirizibwa amateeka ga UNEB ngo naye agattiddwa ku bakwate nga bakwatiddwa bano baleetedwa maaso g'Omulamuzi Adams Byalugaba wa kkooti ya Mwanga 2 Emmengo okubagulako emisango. Kubaddeko Benedict Nalima nga yakulira okulabula abasomeruzi Kasanda Emmanuel Sempijja nga Dayirekita wa ssomero Ronald Kisenye omukulu w'essomero n'abalala bano basomedde emisango egy'okwenyigira mu kubba ebigezo era ne basindibwa ku alimanda mu kkomera okutuusa olunaku olw'ekyala banaakomezebwawo. Ate abasomesa ku Kitebi Primary School mu Gombo Lubaga ng'abamaaso g'abamyuso olwala okukwatibwa nga bateeberezebwa okulemesa abayizi okutula ebigezo byabwe by'akamalirizo ebya ttaamu eno. Bano bakwatiddwa myuka RCC Lubaga Moses aliho ab'ebyokwerinda n'abakulira ebyenjigiriza mu KCCA okuva Lubaga akulembeddwa Florence Kyosabire ne Dr. Kulthum Nabunya. Now me, my focus is on how these young people can do exams. That is my concern. Abakwadde kubaddeko omukulu w'essomero Fred Muyaga baasaasadde Matu Venesara Nanyonga basose mu lukiiko aliho n'abateeka ku nninga olw'okulemesanga abayizi okukola ebigezo. Tegeeza mpadde directive nti head teacher are making sure that tomorrow enkya abaana bakomewo bakole ki bakole ebibuuzo ebyo byebataakoze okulaba nti bafune results ze banaakozesa okugenda mu bibiina ebirala. Ajati Nabunye ennyamidwa abasomesa bayise bakalitima bavumaganya gavumenti. Ababiri ba private nga bagaana abaana okukola ebibuuzo si kyabuzadde kiba kitasaaganya future y'omwana baka tuli mu fatta omwana alina okugenda mu kibiina ekirala. Ekyo sabiragayo nti bajja kukkiriza bikolwa bino okugenda mu maaso. Ali ategeeza nti bakisuze nti olwo n'abayizi abagobeddwa ku ssomero olw'okuba nti bamazeyo fiizi ng'ate essomero lya bonna basome. Tujja kwongeramu okukuba omulanga ku head teachers baffe nti ekyabadde wano ekitebe tekikoleddweyo n'eno ekitebe tebakiddamu. Primary 1, primary 2 ne primary 3 bo bagenze tebakyali ku ssomero. Ekitegeeza waliwo abali awo nabo abataakoze ebibuuzo
ate yo nga tuvuddeyo eyaliko Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda atendereza ebirungi ebikoleddwa President Museveni mu bitundu eby'ekigezi n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Ono amusabidde akalulu President olunaku olwaleero akalulu akanoonyereza mu bitundu eby'e Kabale ne Rukiga n'asaba abaayo bamulonde. Ssentebe w'ekibiina ky'NRM Jenerali Kaguta Tiwawula Museveni era yakutte bendera okuvuganya ku bwa pulezidenti ayingidde olunaku olwokubiri nga anoonya akalulu mu bitundu bya Kigezi ng'olwaliro asibya kuyega abantu mu disitulikiti y'e Kabale ne Rukiga badde bamulonde. Rukiga bamwaniriza mu ssanyu ng'olukuŋŋaana gagadde alukubye ku kisaawe kya Rwamushushu ng'eno abakulembeze ba disitulikiti eno bategeeza nti Mwai Museveni abakoledde bingi okuli n'okubakunga okulima amatooke obummonde n'ebirala nga bongeddeko n'emmwanyi. By'obulimi ekino kitundu kitambula bulungi mu by'obulimi era kakatugasemu okulima omwani n'ebintu ebirala. Nga nkumanyise kandi nkusiime puroguramu y'okusikiringa eminyeeto neitwe kuno twafunireho. Eyaliko Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda naye abaddewo okunoonyeza President Museveni akalulu ng'ategeeza nti ku mulembe gwa Mwai Museveni omuwendo gw'abaana abafa nga bato gwakendeera nga ensonga lwaki ne Rukiga omuwendo gw'abantu gweyongedde. Kandi habwa immunization kukora okufa kw'abaana bato infants kukatuba munonga. Mwai Museveni mu kwogera kwategeeza nti ebitundu bino yasobola okubinyweezaamu ebyokwerinda olw'ensonga nti byali ku bunkenke ng'egibiinaanye eggwanga lya DR Congo. Kongati Uganda erina obusinge habwa NRM omulimu gwe yakozere kandi n'omulimu gihagira. President Museveni asobodde okwowereza amasannyalaze nga gaviira ddala Kasese okutuuka e Bushenyi okutuusa lwe yagatuusa Rukiga Kabale paka Kisolo. Hati amashanyarazi twaganyurra garaga Kasese gaza Bushenyi gaza Rukungiri gaza Ntungamo gaza Kabale gaza Kisoro gahika kunuya Rwamucucu. President Museveni ategeezezza nti asobodde okwowereza amazzi amayonjo so nga n'enguudo azimbye okuva ddala e Kampala okutuuka ku nsalo ya Uganda ne Rwanda e Katuna nga kati nezibulewo akuzizimba. Bwena ati tusantwenda kukola enguuto eya Muhanga Rwamucucu nange okutandikira ka mwezi kuri hansi kugitwara Kisizi kugisya Rubale. Mwai Museveni aloopedde ab'e Rukiga abasomesa bamupeeka omusaala ate ng'akyalina okuzimba enguudo ezigasiza awamu abantu. Tukatemanza aba sayansi aba arts muteeko n'ekyokushashura hati mwamutasashwire twayediima hati omwayediima aba Rwamucucu kandi bene kutokorera enguuto yaabo. Agamba nti abakuumaddembe abasinga basula mu nnyumba za ssubi era basalawo obuteejalabya na kuvuga mmotoka ez'ebbeeyi ne bakkaanya naye bagule ebyokulwanyisa ebikoma eggwanga nga ensonga lwaki eggwanga tebenkevu. Abo baserikale kumanya ekiturikwenda eby'emmotoka tuba tubyesaasiire eby'amaju tuba tubyesaasiire tugule embundu okireeta aha tufumura ibondo watabula. Yeebazizza abantu beeno okulima amatooke ttani ne ttani nga kati baliisa ebitundu bya Uganda ebisinga obungi n'abakuutira ku nkola ey'okufukirira ebirime. Okutsindika amaizi gakaza omu rushozi leero mukashukyerera emisiri yanyu imaba omu nshozi. Mu ngeri y'emu President Museveni akubye olukuŋŋaana gagadde ku kisaawe kya Kigezi Playground mu disitulikiti y'e Kabale ng'eno awerekeddwako muwala we Natasha Museveni nga banoonyeza akalulu akanamuzza ku bukulembeze omwaka ogujja. Mu kwogera kwe President ayambalidde abakulembeze b'amadiini abayawulayawula mu bantu nga beerimbika mu ddiini n'ababula abantu b'e Kabale ku bantu ab'ekika kino. Abantu abali omu kweyombeka tubaine bwire bw'okuza mu ntalo z'amadiini. We advise, but also execute. We don't just advise. We don't preach only, preach. No. We tell you, get out of poverty. We give you entandikwa to get out of poverty. Avumiridde omuze ogw'okutemaatema mu ttaka ng'ategeezezza kino tekireetawo nkulaakulana.
itaka aboku itaka abantu bakatwanyagura ko kuja rwa kitoro wanyu muzeka gutuko yagisigire nukweri tukorera hamwe tubagane byargamo tukubagana nyu tubagana meza agenyungu yataha asabye abantu b'Ekabaale okumuwa ettaka baterewo ekkolero ng'ategeeza nti ab'e-Rubanda bamuwadde ettaka ttono ku eryo eryeetaaga. Konkani nyenda hika 150 nyuma zembere ndu Rubanda bangabira hika 5 tezo tinkuzenda nazo nuga ntezo tizikumara. Abantu ab'enjawulo bamutendereza. His Excellency, we want to thank you for the power you have given us. Ruchika is connected on the national grid. Tugenda kola mobilization tenga Kigezi tugamba nti district eja kuperforminga webi eja kuba ina 9 mu 10. It is only NRM that has a manifesto. It is only our party. It is only our leader, Yoweri Kaguta Museveni, that has a manifesto that is steering everything well. Oluvannyuma akwasizza abawangula akamyufu bendera ng'akabonero akalaga obuwagizi gye bali. Robina Nantali, Aida Nakazi ne Shamshad Nalujja ebakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Omu ku bavuganya ku kifo ky'omubaka owa Soroti Municipality Rodin Akongel Mukulu addusiddwa mu ddwaliro e Mulago ng'ataawa oluvannyuma lw'ebigambibwa nti yaweereddwa obutwa. Ono mu kiseera kino akuumibwa awo awajjanjabirwa abayi era ng'abasawo bakola butaweera okulaba nga bataasa obulamu bwe. Abenju ya Captain Mike Mukule yali ssentebe wa NRM mu Buvanjuba basatira oluvannyuma lwa mutabani we Rodney Akongel Mukula okuddusibwa mu ddwaliro e Mulago olw'ebigambibwa nti yaweereddwa obutwa. Rodney mu kiseera kino ali mu kifo awajjanjabirwa abayi giyite ICU nga yatuusiddwayo ku ssaawa 4 ez'ekiro mu nnyonyi y'amagye okugezaako okutaasa obulamu bwe. Captain Mike Mukula atubuulidde engeri mutabani we gye yatuuse mu mbeera eno. Emisana leero yakubidde driver we ate namugamba nti no teewulira bulungi era anafuye era alabira ddala nti obulamu bugenda era ne bamuddusa mu ddwaliro mangu mu Doctors Plaza. Agamba nti embeera ye yasajjuse mu kiro ekyakeesezza olwaleero era amangu ddala naddusibwa mu ddoolo lya Doctors Plaza Clinic mu kibuga Soroti ng'eno embeera abasawo bwe baalabye tebaagisobole ne bamusindika e Mulago. We yafunye obujjanjabi mangu era abadokita ne bagamba nti no kaakati bwe bayise mu sikaani n'ebintu ebirala bamutwale mangu bamudduse mu Kampala basobole okufuna obujjanjabi bwa waggulu kubanga bali tebasobola omulabirira ku ngeri gye badde ku bulwadde bw'abadde alina. Era ku message tufunye kirabika bamuwadde obutwa. Agamba yatuukiridde omuduumizi w'eggye lya UPDF General Muhoozi Kaine Rugaba eyabawadde ennyonyi eyamutuusiza mu ddwaliro era amwebaziza olw'okumubeererawo. Kye njagala okutegeeza Bannayuganda bonna njagala okwebaza CDF General Muhoozi yankubidde yennyini n'abalala nga yawadde helicopter bamugye Entebbe Soroti bamuleete mangu Entebbe. Njagala mwebaza ku mwoyo ogwo gw'eggwanga gwataddemu mwebaza ddala n'abasirikale bonna abakungu abali mu UPDF ziboneka nti no engeri gye twamuteeka mu ambulance bamudduse mangu era yazze n'ambulance ya wansi motoka ya wansi yemutuusize Mulago. Njagala kwebaza badokita bonna ab'e Soroti. Omu ku basawo abajjanjaba Rodney atubuulidde ku mbeera mwali era nti bakola buli ekisoboka okutaasa obulamu bwe. As I speak, he's here in Mulago Hospital and is being stabilized by the team of experts at Mulago Hospital. Bino byonna birekedde Katonda tugende mu maaso era kyenjagala kyokka bulamu bw'omwana Katonda butaase asobole okuwona atandika okukola ng'omuntu wa bulijjo. Rodney Akongel Mukula y'omu ku bavuganya ku kifo ky'omubaka wa Soroti Municipality mu kalulu akabindabinda. Shamshad Nalujja yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.
ate abeesimbyewo okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Kyaddondo East bali 15 nga 14 ku bo baagala kusiguukulula omubaka aliyo kati ow'ekibiina kya NUP Nkunyingi Muwada. 8 ku bo batunse mu programu ya kalulu gye tubeera nayo wano ku Bukedde TV ku lunaku olwa Mande era katulabe ebyabaddewo. Bannabyabufuzi 8 ku abo 15 abavuganya ku kifo ky'omubaka wa Kyaddondo East ekirimu Nkunyingi Muwada wa NUP bagasimbaganye ku programu ya kalulu ebirako Bukedde TV 1 ne Bukedde TV 2 buli lwa balaza mu kiri ekikeseza olunaku olwaleero. Bonna bawerekeddwako abawagizi baabwe era enkoko bagikutte mu mwa. Programu etandise ku saa 2 nga bakira buli omu yeeyogerako birungi byereere okumatiza abalonzi. Mbadde nnyo mu bantu b'o Kyaddondo East tulina Sama 50 bonna nabawe ebbomba. Tutandikako emyezi 8. Mu myezi 8 ogwo twasobola okutuusako engalo member wa parliament byakola kuteesa oversight budget appropriations eza budget n'obukiiko obulala bwonna. Tuze tuyamba abaana bangi mu byenjigiriza nga bafuna sponsors. Tandiseeko oba natandikako okukola nga nkolera ddala ku ebyo ebisoomooza abantu. Engeri gye ndi munnamateeka parliament eno njagala tugisale. Tunasala ku namba y'ababaka ebyo ssente ezo bazikwate bazongere mu malwaliro bazongere mu masomero. Ekinfuula wenkiza okubalala nti nze Nantege ndi mwana nzaalwa y'e Kyaddondo. Nnonda n'embeera meya wa Kasanga Town Council eyoka experience enjigiriza ne kunnyonnyola obuvu n'obuddo bwange tolina wonjawulira ku Kyaddondo East. Ekinzije mu busawo sibize kunoonya ssente nzize lwa ggwanga lyaffe ekyatutazisawo people power gwe muzimu ogutuliko kati ogujja okutuleeta mu ggwanga lino okulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe. Basindanye mukwanukula ebibuuzo ebibabuuziddwa okuva mu balonzi ng'ekyebbula ly'emirimu mu bavubuka kibaleese akatuuyo nga Apollo Kantinti aliko omubaka mu kitundu ekyo ekizibu akitadde ku mukulembeze aliyo. Tukkirize tugaane Kyaddondo East teina mubaka wa parliament asobola kwasaganya banne okulaba embeera zino nti omuntu gwe mwasindika mu parliament Nkunyingi Muwada bamugoba kakiiko ka parliament nga takiika kakiiko ka budget mu kanso yajjayoko talinyangayoko. Buli lutuula tumubeereza ebbaluwa emuyita mu kanso y'e Kasangati talinyangamu wadde olunaku olumu. Ye Tom Muwonge ekizibu ky'emisolo egyekanamye ayogedde amagezi ganaakisalira. Era ndowooza zeezo policies ze tulina okutunuulira nga tugenda nti emisolo egigerekebwa ku bantu ddala gisaanidde. Ate Moses Kayanja ow'akabonero ak'ettooke asuubiza okukolagana n'Abakatuliki mu kitundu okulaba nga baterawo abantu paaka. Kakati singa mba mpeereddwa omukisa ne ngenda mu parliament nja kukozesa ofiisi eno ngende ntuukirire ekigo kuba ekigo kirina ettaka ddene tusobole okuteekawo paaka. Ate Simbwa Khalid asuubiza okusakira abatuuze essomero lya Seed School okumalawo omuze gw'okusaba abazadde ssente masomero ga gavumenti. Nja kukozesa omukisa n'obumanyirivu bwe nnina tufune oba tulobinge tufune Seed School mu Kasanga Town Council kubanga kiri mandated okuba nga tugirina. Ye Jackie Nantege naye alambuludde ensonga 3 zagenda okutambulirako. Njagala okusooka okulondoola ssente ey'omuwi w'omusolo okulaba nti ssente z'e Kyaddondo bannakyaddondo ze babasoloozaamu zikola ebyo bye zirina okukola. Ngenda kwongera okusookera ku electoral reforms. Ekyokusatu ngafuuse omubaka wa parliament ngenda kusobola okulaba nga eddoboozi ly'abakyala abavubuka abatalina mirimu era abataweeka mirimu lituuka mu parliament ya Uganda. Ate Solomon Magala akakasiza ng'ekizibu ky'ebbula ly'amazzi byakinogeredde eddagala. N'ensooka nkola bbowa mu Kinyarwanda n'enkola mu muluka gwennyini gw'oyogeddeko ogw'ekabubbu mu nda z'abazadde. Mu Namayina waliwo oluzzi zino enzizi ez'enkoma. Kiri mu pulaani nti oluweebwa obuweereza oluzzi olwo nalwo lujja kufuuka lwa mudumu. Ibrahim Busozi owa PFF yeewa kulwanyisa ekibbattaka mu kitundu n'okusomesa abantu ebikwata ku ttaka. Ssemateeka alina okuvvuunulwa mu nnimi zonna abantu baneeno babeere nga bamanyi eddembe lyabwe. Ate Dr. Ali Moses naye anukudde ebibuuzo ebimubuuziddwa. Ensonga z'amazzi zennyamiza kubanga wano ne Kasanga okuva mu kibuga ka distance katono. So ekibulayo kwe kukwatagana ne national water
okulaba tutambuza amazzi ago wonna ne gatuuka. Nabaweereddwa omukisa okuyega abalonzi gubama buli omu neyeesiiga akazigo mu ngeri y'akasendabaguzi. Nja kubateeseza, nja kubakolera, ate era wali obudde batuwa butono. Ensonga zaffe tujja kuzisengekeranga mu budde obwo. Osoma Kyaddondo East. Bw'aba ayagala ttooke gwe muwe funa kitabo owandiika. Oba ayagala sukaali gwe muwe. Kayanja Moses ebula omwezi gumu gwe naaba maze oyitamu. Ngenda kusaka nsasule ssente zamu. Tukomyewo myaka 5 giyiseewo 2026 ebikolwa mu parliament nali ntandiseeko. Ali disimbwa nakola dda ambulance nazireeta abakyala mbawadde enkoko mbawadde sente ezikola kale kwegamba tolina kyonsaba kali disimbwa buli kimu nkoze eki nkikoze. Bwe tuba tulonda national team tulonda omusambi asinga obulungi sozi aleese bwongo taleese mubiri. Nga bwe mundaba mbayitamu mbatambulamu mbasuubiza sigenda kubula nja kubeerawo ku lwammwe kubanga nze ndi mwana mwenna Kyaddondo. Bannakyaddondo mbalabula tumuwonge akabonero mupiira. Ensonga zigenda ku nsonga nkulu banyabo ne basebo mulonde omusawo Dr. Ali kubanga Kyaddondo yeetaga musawo. Oluvannyuma abatendereza omutindo ogwolesebwa ku pulogulaamu eno. Banange ndi musanyufu ne pulogulaamu y'olwaleero ejjeeyo ekinyusi tusaba musigale nga temujjaawo tugende maaso ne pulogulaamu zino ziraga abantu ababaka abamu beewagira eyo naye bayita ku TV babitya. Pulogulaamu ebadde nnungi nnyo obukugu ababadde batubuuza ba moderator then ne bannange beneesimbyeyo nabo balaze enteesa ekisajja kikulu. Tabadde embi etambudde bulungi abadde zaamu amaanyi badde zaamu essuubi bino era betubadde tulina okwogerako ebinyigiriza bannakyaddondo oba ebiruma bannakyaddondo. Pulogulaamu nja kusooka okwebaza Bukedde TV okutuwa omukisa guno. Eno platform y'amaanyi abasinga bambi tubadde tetulina access oba gwe maama ali eyo nga tobunangako omukisa bulijjo owulira mufuuyira biku. Lisani Mutyaba yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Ate bwe tweyongerayo abawagizi b'ekibiina kya NUP 45 abakwatiddwa olunaku olw'eggulo e Kawempe basembeddwa mu kkooti ne bagulwako emisango egy'okukuma omuliro mu bantu. Abawagizi b'ekibiina kya NUP 45 bakwatidde olunaku olw'eggulo okuva e Kawempe nga kulira ekibiina kino Kyagulanyi Ssentamu akuyiga ab'e Kawempe baleetuddwa mu kkooti bawose kutwalira mu kaduukulu ka kkooti nga tebannatwalira maaso g'omulamuzi Angela Ayola. Abakwate bayawuddwamu ebinja 2. Ekibiina ky'ekisozi kibaddemu abantu 25 abasomeddwa omusango gw'okukunga abantu n'ekigendeero eky'okutuusa obulamu ku basirikale abasirikale b'olukuŋŋaana Kyagulanyi yakubye. Omwezi guno ogwa Novemba mwaka guno gwennyini mu Kawempe mu Kampala district mwakoze ebigendererwa mwabadde ku laari za Bobi Wine oba Kyagulanyi Ssentamu ne muleetera abantu okukola obwegugungo. Kino kyabadde kisobola oleetera abasirikale okufa. Mu kibinja ekisoose mu bwa gavumenti alabiseeko era ne babasomera emisango nga bannamateeka bebasabye kkooti ebakkiriza okweyimirirwa. Baleese abayimirira kkooti ekkiriza ku basatu abatuukiriza ebisaanyizo ebatadde kakalu kakadde kamu ng'asi za buliwo ate abayimiridde basudde obukadde bubiri ezitali za buliwo. Kyekibinja ekyokubiri kibaddewo abantu 20 abasomedde omusango gw'okukuma omuliro mu bantu. Omusango gubakugaana kukunga abantu kwegugunga ng'ate tuli mu kiseera kya kulonda nti bwe mulaba mukkirizibwa okweyimirira mukyasobola okuddamu mukola omusango gwegugunga. Okusinda ku mwe gavumenti Kathy Nakagwa okunoonyeza ku fayiro eno kuwedde. Kyokka omukulu w'abira Godfrey Kyeyune aguddwako omusango gw'okubiri gw'okwonoona emmotoka ya poliisi. Ono omusango gwegayira bannamateeka be ne bamusabira okuyimira kakalu ka kkooti. Omulamuzi Ayola amukkiriza okuyimira ku bukadde 2 nga si za buliwo ate abayimiridde obukadde 3 nga zitali za buliwo. That this person is hereby granted non-cash bail of 2 million. It is awarded at 3 million non-cash. This matter is adjourned to 11th of December.
Kkooti emulagidde okudda 11 omwezi ogujja abadde mu kibinja ekyokubiri abatafunye kuyimirirwa omulamuzi abasindise ku alimanda okutuusa nga 8 omwezi ogujja. Tuwadde tulina kkooti bbiri leero wano. Kkooti emu nga tulina abaana at least 20. Kkooti ey'okubiri nga tulina abaana at least 25. Kkooti emu state tazze. Abantu bano olwaleero tubasabidde okweyimirira nga we mulabye era kkooti ebadde y'amazima netuwaako abantu bana. Fatuma Nalubega yakusakidde ggulu ku Bukedde TV. Kyekitundu kyaffe ekisoose ekyagataliiko nfuufu tuwummulamu tudda n'ekitundu ekyokubiri mulimu gano. Linda ne bino mugataliiko nfuufu. Onoonya tiles ez'omutindo nga mpangaazi ezitasiiwuuka nga ne dizayini yaazo ya njawulo nnyo. Funa Modern Tiles. Modern Tiles. Kyagulanyi anoonyeza akalulu e Mukono. Poliisi ettunse n'abawagizi be. Ekika ky'omugataliiko nfuufu. Engabi ewoomerwa nnyo ejjerengesa. Olw'okuba ewoomerwa nnyo ejjerengesa ke kafo kakabiro kaffe. Ejjerengesa buba butiititi buba ku bisaka. Abamanyi ebisero oba olugali obutyo bwe balukisa ng'oggyeko abalukisa ennaku zino ebisansa obutyo obwo babuyita buba buti obuggyibwako ojjerengesa naddala abalimi b'emmwanyi ebisero bwe banogeramu emmwanyi obuti obubiruka buba bwa jjerengesa. Kale tweyongeddeyo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyagataliiko nfuufu nyongera okwaniriza ku yakatweyungako naye gwentambula naye neyanze nnyo neyanzeege. Poliisi egobaganye n'abawagizi abakwatidde ekibiina kya NUP Bendera Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde anoonya akalulu mu disitulikiti ey'e Mukono. Kyagulanyi akukkulumidde poliisi olw'okumuyigganyanga ate nga n'akakiiko k'ebyokulonda tekaliiko kye kwogera. Akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannakibiina bakedde ku disitulikiti ey'e Mukono okunoonya akalulu akobwa pulezidenti. Obwedde atambula nga poliisi emuvaako emabega. Abadde anaatera okutuuka omutaka Christopher Kaddo namutwe ow'embogeseeta poliisi neserakamu ku bawagizi be ne bakubamu tiyagaasi. Eni Kyagulanyi otuuse omutaka namutwe namusimika olugu namukwasa n'effomo. Kyagulanyi asimye omutaka namutwe olw'emikolo gyamukozeeko. Kyagulanyi atabukidde poliisi olw'okupatataganyanga mu ntambula zaabwe okubakuba n'okukwata abamu ku bawagizi be. Olwo abagenzi ku kyalo Kalagala gyakubya olukugana ky'okubedda poliisi ekuba tiyagazi okugumbula abantu adde bamuwerekera. Kyagulanyi asinze mu lukungaana lwakubye Kalagala n'alaga obunyiivu olwa poliisi okubatontuzanga. Naye muzze mubalaba nga batugobereza tiyagaasi nga batugobereza amasasi paka we tutuuse wano awatali tteeka lyonna lye tumenye awatali musango gwonna gwe tuziza. Ayambalidde n'akakiiko ak'ebyokulonda okwefuula kisirikidde ng'ebyonna bigenda mu maaso. Mwami Byabakama yateekateeka okulonda kuno. Mwami Byabakama tavangayo kwogera ku bantu abatulinda mwakole batukuba emiggo naye baganda baffe abanyankolo abalungi babasinga amaanyi.
vayongedde mu ggombolola kasawo okuyega abayo okumulonda. Kyokka Kyagulanyi asaba abalonzi babeere kitole. Ffenna tuli muntu omu. Yayongedde emitima ibiri eri mukono okuyega abalonzi n'abasaba bamwesige. Kyokka mu lukunamo lwabadde olunaku olw'eggulo omwogezi wa poliisi mu ggwanga Kiruma Lusoke yategeezezza nga bwe baweze bannabyabufuzi bonna abayisa ebivulo nga bagenda mu nkuŋŋaana. Omuntu yenna anoonya obululu abantu be batambule bagende ku ground abasangeyo bakube campaign. Kino ekyokulooza nti candidate ajja kutambula n'abantu ekyo tekijja kukkirizibwa. David Tamale ne David Musikali yankolera bakusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV. Empaka z'okufumba solobeza eza Bukedde TV zongeddwamu ebbugumu mu lunaku luno olwokubiri. Olunaku olwaleero babadde mu katale ak'ematugga ku mabanda ng'abawanguzi bafunye ebirabo. Empaka z'okufumba zingidde olunaku olwokubiri nga zibadde mu katale k'ematugga ku mabanda era abafumbi basindanye mu kufumba Rolex n'ekikomando ku sennemmere nga byonna bibaweereddwa. Emisibo Joan Zaina ne Sudais Mukuye basindanye mu kusika Rolex n'ekikomando ate Justin Nangendo Sirina Nabagala ne Hamudu Nakato mizo emyaka 16 ne bavuganya mu kufumba emmere. Obedde abafumba ng'ena abantu bakona danse nga banyumira ebigenda mu maaso batwaliza obudde okulinda emmere okujja. Emmere bweyidi ne baleta bafumbye eri abasazi b'empaka okubadde Chief Mike Mutale ne Judith Namulema. Abasazi b'empaka basimye Nakato olw'okwolesa obuvumu okuvuganya n'abakyala bw'oyinza okuyita bamama be. Nakato ogenda kuba omukazi muwanguzi nnyo. Omukulu anyimiridde sayidi eno agambye Nakato amuwadde ofa agenda asoma okufumba ku bwereere. Chief Mutale asuubiza okuwa Nakato basale ey'okuyiga ebyokufumba mu ssomero lye. Nsazeewo omwana ono okumutwala mu Chef Michael Swokukare mbeere nga mwa training ey'obwerere mu luwummula luno era abeere nga avaayo nga akuguse mu kufumba kubanga atulaze nti nno asobola okutetenkanya bye bamuwadde mu bantu abangi batakoleramu nange wensinzire nebeera nga mutwala mu ebbasale muwa obukugu. Yebaza abafumbi bagambye nti bonna babadde balungi okwomwasinzeko munne ku byokufumba enva. Bwentyo ne tubeera nga tugamba nti Justin asinzeeko katono okufumba kubonaku olwaleero. Namulema alangirira emisibwe okuba nti yasinze okusika Rolex n'ekikomando Chief Mutale n'alangirira Nangendo okuwangula ku byokufumba emmere. Abongozi babaddwa ebirabo okuva mu bavugirizi okuli ababuto owa Stagod Ozima Water ne Rika Mujozi Mix. Nebazanya ba Bukedde, nebazanya Stagod, nebazanya aba Uzima. Barakallahu fikum. Okwebaza abakulembeze bafa ab'omu katale Bukedde TV yebale nnyo yebalire ddala okubanga etulowoozaako. Yebaza buli abadde mabega wange abadde ku saidi yange. Abavugirizi basabye abantu beno okunyikira okukozesa ebintu byabwe kubanga birungi okukamala. So far twakatambula mu butale bubiri naye tuli basanyufu nnyo olwa turn-up y'abantu ate ne tubeebaza okwongera okuagala amazzi gaffe. Tukowoola abantu mwena mwongere okutuwagira ffe weetuli okubaweereza ng'abaana bammwe. Iginati yasikamya yakusakidde eggulu ku Bukedde TV. Kale ate omulabirizi ow'emukono Enos Kitto Kagodo akubiriza abazadde okulambika obulungi abaana ate era babawa obudde okubatangira okwenyigira mu bitasaana. Abadde ku ssomero lya Kwagala Kwedde and Boarding Primary School erisangibwa Esweta Mukono bw'abadde assaako abayizi emikono. Ku ssomero lya Kwagala Kwedde and Boarding Primary School Esweta Mukono omulabirizi Enos Kitto Kagodo yaniriziddwa abalikulira abakulembeddwamu Jonathan Tulume Director ne mukyala we.
begatiddwako omugenyi omukulu minisita w'ebyenjigiriza ne woofiisi ya Nnaabagereka Kotilda Nakate Kkomera ne Ssekiboobo Vincent Matovu abasoose okusimba omuti n'okulambula essomero okuli section ya Upper ne Lower. Bano bagenze wali ekizimbe ekipya eky'emyaliriro 3 ekizimbiddwa okusomeramu abaana ba Nassale. Omulabirizi Kagodo n'akigulawo n'okukisabira. Kale Jinja alina ekizimbe kyonna tukisabidde omukisa gwo erinnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Mu kusinza abayizi 30 basiddwako emikono. May you empower them for your service. Mu kubuulira akubiriza abazadde okulambika obulungi abaana okubeewaza emize. Neno osanga nga abazadde beerabira abaana baabwe. Some parents forget their children as well. Mama neerabira tamanyi kumanya omwana yalidde atya. Doesn't know whether their child has been fed. Abaana baanaabye. Abaana boolesezza ebitone ebyenjawulo ebisanyudde abazadde. Ssekiboobo Vincent naye asibiridde abazadde entanda ne yeebaza Ntulume omutandisi w'essomero lino. Neebaza ssebo mwami Ntulume n'omukyala enkulaakulana gye muleese mu kitundu kino. Minisita Nakate asabye amasomero okulabira ku kwagala kwe okuyigiriza abaana eby'ennono n'okuwa Obwakabaka basale abaana ba Buganda basobole okusoma. Ekizimbe kiguddwawo abaana baabano babataddeko emikono ozimba ebizimbe n'ozimba abantu. Oluvannyuma minisita Nakate atikidde abayizi aba top class 37 abagenda mu P.7 ne baweebwa ne certificate. Jonathan Ntulume omutandisi w'essomero lino ayogedde ebize bituukibwako. Essomero ne liyambye abantu b'ekitundu kino era abaana bangi bayise mu ssomero lino ne bagenda Makerere. Ne balyoka bafulumya ba doctors abalungi, ba engineers abalungi ne ba pharmacists abalungi. Asabye abazadde okuyigiriza abaana emirimu mu luwummula n'okulondola bye bakola naddala ku masimu. Tubali tuggulawo ekizimbe kyaffe ekipya ekyekutudde ku ssomero lyaffe ery'abakulu etuyise daycare eya lower section. Ate ne tusaako n'abaana emikono abawulidde n'abaana 30 malamba. Omukadde waffe omulabirizi w'obulabirizi n'emikono y'abasizzaako emikono. Ate ne tuvaawo era tukola omukolo gw'okutikkira abaana baffe abamazeeko Nassale. Lydia Nakiguli ne Jesse balagadde be bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV. Katuyongereyo n'ab'essomero erya St. Anthony Nursery School erisangibwa e Kajansi Kitende bategese omukolo abayizi kwe boolesereza ebitone ebyenjawulo. Omumbejja Immaculate Mazzi Nkinzi asabye abantu okukomya okunyooma omulimu gw'obusomesa. Libadde essanyu gyere ku ssomero lya St. Anthony Nursery School e Kajansi Kitende nga abayizi ku ssomero lino boolesa ebitone omubadde okuzannya emizannyo amazina okuyimba okutontoma n'ebirala. Bano okubadde aba class 1 active, class 2 active, class 2 bright n'endala boolesezza ebitone omubadde amazina ga bbale ekikyamudde abazadde. Omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti y'e Wakiso avunaanyizibwa ku budaabuda n'okulungamya abayizi Omumbejja Immaculate Mazzi Nkinzi y'abadde omugenyi omukulu nga mu kwogera kwakubiriza abantu okomya okunyooma omulimu gw'obusomesa kubanga si mwangu. Kubanga abemulaba bali mu ofiises ennene badokita, balooya, baakawuntants bonna bayita mu mikono gyaffe. Olwo nno nsaba buli muntu yenna yenna ali eyo awa omusomesa ekitiibwa kuba takoma na kusomesa kwokka naye ate akola n'omulimu ogw'obuzadde. Era asabye abazadde abaami okwongera okuwaayo akadde ku nkuza y'abaana baabwe. Waliwo gy'otuukamu naye nga bayisa emikolo nga gino ng'olabawo bazadde bakyala bokka. Naye ntuuse ku St. Anthony nga n'abazadde abaami weebali. Era nsaba
n'abaami abalala bakikoppe nti obuvunaanyizibwa bw'omwana tebuba bwa mukyala yekka. Kenkuto Sylvia nga yakulira essomero lino asabye abazadde okubawa abayizi abavudde mu top class babongerere mu primary. Tubasaba nti next year mubakomyewo bajoininge primary section yaffe nga bwe tuba twatandika nabo nga bakyali bato, abamu batuuka wano nga bakaaba, naye okusinziira ku kyemulabye leero n'ennaku endala emabega tulina omulimu gwe tubakozeemu ng'abasomesa. Ku mukolo guno abayizi abasoba mu 5 batiikiddwa okuva mu kibiina ekya top okugenda mu primary ne bayibwa n'amabaluwa. Abayizi abatiikiddwa basomedde abazadde obubaka obubeebaza. Reading, counting, writing, and we are great friends. Our teachers are so amazing. Nanjeru Lusanyo Goreti omutandisi w'essomero lino abalambuludde olugendo lw'ebyenjigiriza lwe bayiseemu n'alaga essanyu olw'ebirungi abannasale batuuseeko. Ekirooto kyange eky'okutandika essomero lino kyali kya nasale yokka era ne tutandika nasale, naye nasale abaana bwe baamala emyaka 3 abazadde ne batusaba tutandikewo primary nga tebalina bwe batwala abaana, kwe kutandikawo primary. Asabye abazadde okubongera abaana olw'omutindo gw'ebyenjigiriza ebiri mu ssomero lino. Tubasaba mutwe abaana, ate abaana baffe abamaze top class abagraduatinze olwaleero tusaba mubatuwe muleme batwala P1 gyeri ebalinze. Tubasaba mutwe abaana baby from 3 years tusobola bonna okubakwatako obulungi. Jovan Kibirige yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. Kale tukyagenda maaso n'agataliiko nfuufu. Abatuuze ku ttaka erirudde nga liriko enkaayana wakati wa Lieutenant General Henry Tumukunde ne Jomai bafunye ku buweerero oluvannyuma lwa Tumukunde okutuuka ku nzikiriziganya nabo n'abakkiriza okumusasula ensimbi ze yali abanja Jomai abawadde ekyapa bakisaleesalemu buli omu asobole okufuna ekikye. Kyaddaaki okusika omugwa n'enkaayana ku ttaka lya Bugezo Satellite Estate ebadde wakati w'abatuuze omugaga wa Jomai Kamagandaaze ne Lieutenant General Henry Tumukunde ziwedde oluvannyuma lw'enzikiziganya etuukiddwako w'enjuyi zonsatule. Abatuuze batudde ku ttaka lino nga baali baaligula ku Jomai nga basoma 8 babadde basula emitima gye batunduga nga bali mu kutya nti essaawa yonna General Tumukunde abasengula ku ttaka lino liwezaako yiika 200 yafuna obutakkaanya ne Jomai yali baguze bereme okumalayo ensimbi obukadde 23 ali mu kuza 217. Ensonga z'ettaka lino zirudde nga ziri mu kkooti y'ebyobusuubuzi mu Kampala ng'ezeekolawo ensala ez'enjawulo n'okuteekawo ebiragiro ebitali bimu. Ensonga eno ebadde ekulungudde emyaka egiri mu 10 wabula nga tisaliwo nga abatuuze bo baagala byapa byaba Jomai bye yali abasuubiza. Tumukunde yali abanja obukadde 23 mwaka 2010 ng'ensimbi zino mu kiseera kino zaalinya ne zituuka kawumbi kamu mu obukadde 8 nga muzikiziganya etuukiddwa ku General Tumukunde akkiriza abatuuze okumusasula ensimbi zino. Ono abawadde ekyapa nga balina kusooka kumusasula kw'obukadde 8 nga kwezi bakasondako obukadde 5 mu lukungaana lwa kubyokutta nga kulemiddwa mu ssentebe w'abatuuze Ivan Byaruhanga munnamateeka wa Busitera Businje ne ssentebe w'ekyalo Musoke Yusufu banywedde abatuuze bituukiddwako. Ruling yagambye ettaka eryo lyabo abantu abaligula the third parties. Era General Tumukunde kati tanoonya ttaka, anoonya balansi we gwe yali abanja Jomai gwe tukkiriziganya naye nti tugenda twatandiseeko already twakamuwaako sente kati zitotolinga ku miliyoni 5 bw'anaaba JS ezaali deposited ne court so that miliyoni 5 then tumunoonyezeeyo miliyoni ebirala 3 300 million atuukirize tutandike subdivision abantu batandike okufuna ebyapa byabwe. Bategeeza nti essaawa eno buli omu bw'agenda okufuna ekyapa ky'emitima ne gibaka. Tunoonya ssente kati kubanga omuntu abanja ateekwa okusasulibwa, tumusasule ssente ze tugende mu maaso n'okusalasala obwapa obwa kinoomu. Bategeeza nti n'omulimu gw'okupunta ettaka lino nagwo gwabadde kyokka ne basaba okubakwatisaako mu kusonda ssente zino bamaleyo ebbanja lya Tumukunde. Era tukubira omulanga abantu bonna we bali wonna mu Uganda oba mu nsi
baveeyo basasule tufune ebyapa byaffe. Bano betwogedde okuno bategeeza mwe bakkakanye emitima. So kino kituleetedde okunyereketako tubadde twasibuka nga toggwamu essuubi. Mbadde mbasaba mujje musasule ssente tusobole okubeera nga tufuna ebyapa byaffe tweyagalire ku ttaka. Bulungi era katukunoonya ssente tusasule. Josephine Sensenfuba yakusakidde guno ku Bukedde TV. Mwebale nnyo abalabi baffe tugenza ate mu by'emizannyo. Mu mpaka z'abali wansi w'emyaka 17 eza Sekafa Under 17 Championship, enkya ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cubs ekomawo mu nsiike mu mupiira ogw'ekibinja bba ogusembayo ng'egenda kuba etunka ne Djibouti mu lutalo olw'okwesogga oluzannya olwa semi-final. Every game is very important for us. Yes, as we all know, it's development for the kids. We try as much as possible to give most of the players some minutes. But when you look at the standings now, we really need at least a point in our last game to secure our semi-final qualification. So it's also important. Last game is very important, even though Djibouti have lost all their 3 games. You don't know what they are bringing against us. Tubasuubiza okukomawo n'ekikopo n'obwanguzi waka kuba kitatuleeta eno nina kwebaza kwetu waffe tubeeko bulungi era ffenna tubadde okusaba gemu yaffe esembayo mu kibinja era tubasuubiza tugenda giwangula so ogenda ku muzannyo guddako. Ate nga tuvuddeyo mu league ey'eggwanga eya Star Times Uganda Premier League, Villa erinnye ku ntikko ng'emeze UPDF FC goolo 1 ku bwereere nga bino bibadde bombo. Ate Maroons ekubye Lugazi goolo 3 ku bwereere eruzira. Ate yo NEC emeze Calvary goolo 1 ku bwereere. Ligi eddamu nkya n'emipiira 2 e Nakivubo nga URA ekyaza Buhimba ate Express egenda kutunka ne Vipers SC nga gyonna gya double header e Nakivubo. Mpira gwe tusuubira nti genda kuba mupiira mulungi nnyo eri ttiimu zombi kubanga Express ttiimu ya byafaayo ane Vipers ttiimu yeetegese bulungi. Kye twagala okukola enkya nti twagala tuteekewo embeera yonna kusobola okulaba nga tuwangula omupiira. Kye tumanyi bannaffe nabo beetegefu bulungi naye ate gye gino emipiira egitufuula ki kye tuli gye gino emipiira egifuula ttiimu zino nti ze z'amaanyi mu ggwanga lino. Kye mmanyi nti kiri kimu nti omupiira agenda kuba mulungi. Tukunga abawagizi bajje balabe ttiimu yaabwe ya Express bajje banyumire omupiira. Tulina bakooki abapya abakooki baffe abalungi ne tactics mpya. Tuli mu transitional period. Yes, wabeerawo challenges naye ate era abasambi bano babadde basambi bakugu nnyo. Era omutendesi naye n'abazze tuba ready okuadaptinga ku style empya y'abakooki. Ate nga mbadde mbakunga abawagizi bajje balabe omupiira omupya how we have adapted kuba twendesa abapya ne tactics zaabwe. Tuli very excited fenga abasambi. Kinga wakozesa kyeri positive tujja kuwangula. Ekyokubiri balina perfectinga techniques zaabwe ku kisaawe. Techniques ekintu ekisingedde obukulu ngeri ya passinga mu mpira ngeri ya gwedingamu bintu bikulu nnyo nti ebiseera ebisinga oba tomanyi control kaso mpira tomanyi controllinga na gupassinga kiba kizibu nnyo okuwangula omupiira. Ekirala ky'okkolera wamu nga ttiimu nti ttiimu eba erina omupiira ng'egenda mu maaso tulina kukola nga ttiimu. Tuba tugusudde era tulina kukola nga ttiimu. Nsuubira nti olunaku lw'enkya abavubuka singa banaateeka ebintu ebyo bisatu mu nkola tetujja kusanga buzibu kuwangula mupiira ogwo. First of all, as you know, the coach just left yesterday, so the environment is emotional. But as of the team, like at the moment we are trying so hard. It's not about the mentality. That today we have trained, yesterday we trained of course with the coach, but today it was about mentality. The team has been preparing well, the boys are ready, everyone is okay. So
we just have a target that tomorrow we have to come here and work so hard and we have to win the match, and that's the target we have. Timu ya ggwanga ey'okubaka eya She Cranes etendekeddwa olunaku olwaleero nga yeetegekera okuggulawo ne Namibia mu mpaka eza Celtic Cup ekya Scotland. Leero ttiimu ya ggwanga omuzannyo gw'okubaka alwekoze okutendekebwa okusooka nga yeetegekera empaka za Celtic Cup ezitandika olunaku olw'enkya mu Scotland. Okutendekebwa She Cranes okukoledde ku MS Arena ng'enkya eggulawo ne Namibia ku ssaawa 11:30 ez'akawungeezi. Ttiimu yeegattiddwako omutebi Mary Nuba ng'ate kapiteeni wa ttiimu Rachel Nanyonga asobola okwegattako olunaku olw'enkya. Ng'oggyako Uganda amawanga amalala agenda okugenda mu mpaka zino kuliko Wales, Northern Ireland, Zimbabwe, Namibia n'abategesi aba Scotland nga zigendereddwamu okulwanira ebifo mu nsenka za ttiimu mu nsi yonna za kumala ennaku 4 nga zikomekerezebwa ku Sande eno. Empaka za Bulaaya eza UEFA Champions League ziddamu nkya n'emipiira 9 ng'abakiise ba Bungereza aba Arsenal, Liverpool ne Tottenham ziri mu nsiike. Okulaba okwange essaawa zino eno Arsenal simbi ne Bani simbi. Abani sizoni eno ebadde si nnungi tekubiwangamuko mpira gonna naye nga Arsenal ku performinga gye performinga ku budde buno egenda kubanga ekuba Bani goolo 2-1. Ngutiddemu nganze wa mutu nga ngutiddemu go naye nga ndaba Arsenal wili yali batejaga naye ngetuuta omupira gwa Chelsea sinzo okutunya okusimba omupira gwa Bayern egera kutereka naye ngeriita omupira gwa Chelsea naye kyemmanyi omupira gwa Bayern naye okubanga maliri ababayino tukuba naye nga nje ndaba ttiimu ya Arsenal tufe gwagala maliri okusinga guli eri. Arsenal okusinziira ku fomu gyaliko si mubi naddala omutendesi nga we mulaba engeri gyatendekamu emipiira egy'Ebungereza okusinziira ne fomu gyatambulako obudde buno fomu nnungi. Kati Arsenal oyo Bayern Munich kizibu nnyo omuggyako omupiira olw'ensonga Bayern Munich fomu gyaliko ebulamu okutuuka ku Arsenal. Kale bannaffe mwebalire ddala akadde ako ke mutuwadde agataliko nfuufu mukkirize tugamalirize bwe tutyo. Tujja kuba tugakuddiramu saa 12 ez'okumakya ggwe agasiŋŋanye makkati oba agasubiddwa oba ggwe yandiyagadde ogeeyongeza. Nze Sanyu Robina Mweruka nkutambuza ne Mebo Mulungi nkugamba nti weerabira kuyitako mu Bakushona Designs ku Namirembe Road ne ku Zai Plaza okufuna engoye zonna ez'emikolo ez'omulembe. Katono omulungi ow'ekisaba kuume musule bulungi mweraba.